Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sainso kula bali kubukede TV. Ni program wa mudala. Bili wa mukaga saa munana paka muenda. Tuba tuguse. Netuogira kunsonga ize nja ulo. Nga tutunulida nyo obyobu subuzi. Abantu metuja kusente. Netuba nga tusobola okubeda o. Nebe tuba nukubeda ni business ezo. Tutira okufuna imiziziko. Imiziziko ejo. Oba obstacles. Ezikulemesa okula. Yeziremeza omuntu emabega nti nali nkola kino ate yuara energy nali nkola kino ate duka litonya ate emyala ebintu nga bwe bitongoli aga nandi badde mbeera bulungi bituba twogerako mba nuli ntego jikutusako nga mu studio lero ndese bannaffe abakolerako abamu babakyaliyo tujja kuba twongera okukimanya e South Sudan tusinga kumanya Juba abasi ate baba kolera ne bamanya Jebere ne bamanya bifunga gumbo waluwe kifo kibayita munuki kiraba kitagudere ne bifibirala bingi nnyo bana Uganda je bakolera so South Sudan gwanga dene mukubere dene bobo tunulide business nnyo zikolebwayo olumwe unya government ya wanengeri je kolamu emirimo jayo nga bo research yali eraga nti ebyobusuubuzi naddala emmere gye tulima wano mu Uganda akatale omuli lumonde magi simanya biki nga wo bitunuulire 65% bigwera South Sudan. South Sudan netandika okudobonkana gavumenti netunula abaali bafuna obukadde olwenda kumpi buli lunaku abaali bafuna obukadde olwenda buli mwezi kangene nekyo buli mwezi ne bwesala ne butuka ku bukadde bisatu nibasigalanga batunula butunuzi bekikwatako ne webuuza tukolera gwanga genda maaso oba nebyo nabe tumala obikola abasubulirayo batani benye bakoyeyo era ne bagamba government tekutte ensonga zaabwe bulungi omuli okutulugunyizibwa omuli okubibwako emmaali yaabwe n'ebintu ebiringa ebyo ebiremesa omusubuzi okusigalanga yeetayayiza mu katale abasubuzi bano mbaleese ngira saidi wano nina chairman wakataleke Jebere bwe kiri mukadde wange sebo nsanyusa okulaba nange bwentyo sebo era mukusanyukira okwo we nkusabira obuulize ku bannayuganda abatuuliza abalaba Bukedde TV mbalamusizza nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu amannya nze musumba Edise Njobe chairman wakataleke bannayuganda mu South Sudan ake Jebere tweyanza nnyo aba Bukedde TV okutukyazaako olunaku olwaleero okutegeeza eggwanga ensonga zaffe ezituluma naddala ng'omusuubuzi wa wansi abasuubuzi baffe balina embeera nyingi nnyo ezibaluma naye bwana Moldin kyendeeza kiri kimu nti twetaaga tunoonye ekizibu kivaawa soko ntwale Jebere Jebere wewa Jebere katale nga bona agamba katale k'omuwino k'omuwino kubanjagala mvudde ku boda boda ya Uganda ne Sudan bayitawo batyawo nimule enimule kati mvudde nimule mvuga kyenkana ki wawambu kutuke Jebere mailo ziringa kilomita ziringa 10 nga mwabiri ugakuba kuva Kampala kugenda Masaka Masaka kuumpiko kuumpiko na hoima okay katugene necho kakati twetaga tuyambe abantu baffe nayo buzibuli bumunti government ya feke kizibu government ya Uganda kye kizibu ekyo sigana kyogera nga bwenkigambye oli musajja weni alemu sikigana na ye government ya fike kizibu elemeddwa okwata ensonga z'abannayuganda abali mu South Sudan olwe bintu biringa bisatu ayikisokera ddala obuli bwenguzi obuli yake n'okwefaako okwemanya obuli yake bwe buli wati enguzi eretebwa okubanga gwe mu kifo kiwandikoze kyoteekeddwa okukola okiteekemu ne sente kati olw'okuba nti oyagala kingi tofaayo nnyo kulabanga oyamba ono wa wansi ayina ekitono oyagala kuyamba balina kingi si nsonga oba ayina ekingi mulabe wa mutabaniwo oba walawo n'olwokuba nti oyagala kulya kingi kati mu mbeera eno ani ayina ekingi ayina ekingi mu Sudani atya omusudani ono ayina byayagala ku Uganda ebingi ate n'omunayuganda ali waggulu ayina byayagala ku Musudani ebingi munnayuganda yagenda okunoonya ekikumi byatayina kati olwo naziba amaaso
nare mesa muna Uganda na ichirundi kiyandi funye na ata kifuna yu bwana Muldini bana Uganda bafiri de Sudani wano tuchiteka ku government ya Uganda ministries ezimu era sebo wenjogeri ya wano tuli mu court mwabaka mwabagundi abasubuza abali bakole mu South Sudan tuchibateka ko tuina ministries zilinga 2-3 ze tutadde mu court twagala bavayi banyonyole abantu bafafiride mu Sudan tukibasaako okufa kwabwe bugayavu bwabwe ministries ojas bavayo banyonyole tweta agaba tunyonyole ministries je mwatu te mu court nyinzo butazi gamba kati iya te kintu cha court naye ngakendoza kye kino nti omanye bitu ya court babikwata mpola mpola nenga ministry ya trade iyo isobo jikuwako oyinzo kungamba trade bateke dwo kuvayo batunyonye ku musubuzi wa fafiri de Sudani wano duaki yafa tukibasaako bave batunyonyole ekyo sikirumamu ate tukisimbyeko amanyu agawa guna aga wansi embassy yafe mu South Sudan eteke dwo kuvayo enyonyole embassy embassy yafe erete demu na Uganda kufiya mu South Sudan tukibasaako bateke dwo kuvayo batunyonyole wano ndaba foreign affairs oba teriko kati foreign affairs tujja gileta mu ruva nyuma neze kuwadde ko bili emu nkya gesigaliza ajitwala gwe mutya kati ono mumanyi tazanya nedda tazanya ati mumanyi tazanya fetu zanya yes wazanya dotani so gambo yo eneje datenga yesingo kukwata ko naye tuli mu program wano mudala nze ndi ku mudala era manyi bana Uganda bonna bampulira ntegeza gwanga omuntu wonga yafira Sudan omuntu wonga nga ali Sudan ali mukomera Sudan otekeddwa okuteeka enninga ku bantu ku ministry zinga bbiri eyo kusatu watu anigambye ministry ya foreign affairs nayenze nkya kuwadde ko ministry ya trade nyine nsonga lwaki nji tuyitadde ko nyenninga eve tunyonyole ajikulira ajja kuvaya tunyonyole oba nasindikani bagena muita mu court sawa yonna twatteyo musango gwa twagala tunyonyole enkwata gye bafuddeko nnyo mu na Uganda mu South Sudan ya buvunanyizibwa oba bwana Muldini ku muntu afiride Sudan wano waliwo report iyo naye yali evuddeyo nebagiraga egwanga nti abantu bano bafiride mu South Sudan lwa ABCD ensonga bazibawa bagamba batya lutalo kiria kyekireso lutalo olu ba Sudan balwanaga na mawanga bafirwa ebintu bya mu South Sudan omanyani ani yali ino okuba okumyo ya tikati yogam choga UPDF ekola negundi ne South Sudan kitwala kuva kunze obugayavu wa ministries zenkugambi wa manga tujja gasimbagana mu koti mugenda mu koti twagenze da sigenda bugenzi tugenda batwa ya samoni yabwe baba yite mu koti tugasimbagane twita gaba tunyonyole tuino bukaka fo bumala nti obugayavu bwawe banayigwa na bafide Sudan Waluwembera eriwo eyokwekobana nti bekobana n'aba Sudan mu na Uganda abonebone oba bugayavu justice ekyo siti ya kyogeramu obugayavu oboli awuno okwekobana kati bobe bajja okuvaayo batugamba anedda tetwekobana bwekobanyi naye bugayavu waffe ne kusawa zino fe tukibasaako mukibasaako bekobana n'aba Sudan ekyo kulaye kubwana Muldini toyinza kungamba nti bana Uganda baba rutinzi abasudani baba rutinze ate gwe eyandi bwadde mu na Uganda obukumi obe yandi muyambye no yamba oli omusudani ya mulutinze atya je buvudde ka mwana Muldini emunyunyu basonde de abagwira sente baba basobola okweyimiriza abali mu nkambi ekibuzo kyange kiri kimu omusudani yadduka olutale Sudan ngalesa rutinze ebintu bya mu na Uganda adduse aze Uganda ekibuzo kya nkirikimu munna Uganda ne yavaayo nga bamubye yomufudde ko di munna Uganda yavaayo nga bamubye benyinyi abamubye ate bo yambi mufudde ko di osobodde okufa ku mu Sudan eyabba ate noleka munna Uganda eyabba owuye nyinyi ati nga nawuli munna Uganda tukibasaka ekyo sebo benyinyi abantu bafu naba na Uganda benyinyi ministry zizizebiri tukibasako bali mulukwe olwokubba ebintu bya na Uganda bafu nkomawo tuli mu program dala kampu mulimu katono ate tukomewo.